Muganda wange bana abasajja tiyagasi bwe bakuba mukambwe nnyo ekinsanyusiza wakuba nange mbadde mazze okubeera nga nfudde nga sikyasobola kubaweereza nga nange tiyagasi nfeesa bufeesa mbadde nfeesa bufeesa muganda wange naye lwaleero atilisiti nfunyeemukko okunyumirwa nyumiddwamu abasirikale bafeesezza jjukira bano abasajja badiployinze mu kibuga yonna mukudiployinga abantu bano kati bakuba live bulleti bakuba live bulleti kati bakuba live bulleti esaawa zino muganda wange ndi ku bigere kwentambuzi byentambuza okuva we nabadde nsigadde okubeera nga mbaweereza ndi ku bigere saawa zino naye nga tiyagasi ye avuga butediza tiyagasi kosa n'amasasi bivuga byebyesooza byokka byesooza wano embaale byebiri mu kwesooza mwana kandi kwateko wa muganda wange wendi naye nga si byangu wendi nnyo wendi nnyo mutalya jofule muganda wange oli bulungi olright yes muganda wange bulleti zokka ze zivuga sheyalinga ntuuse kati ku kinyusi baabo nabo bafeesa bufeesa bali mu kufeesa
bali mukufesa nabo bali mukufesa chaguranya yingi dembali bakuba abantu nga babajjako abantu nga bwe bakomawo abasirikale bano basanyufu n'ebikolwa byabwe tiya gasi nabo balagala laba bwe basanyukirayo basanyuka labayo laba essanyu ly'abasirikale olwa tiya gasi gwe bakuba mu bantu laba bwe basanyuka basanyuka olw'ekikuumi kye bakubye niyo abantu bagamba tusonga mbeere abantu bagamba tusonga mbeere abantu bagamba tusonga mbeere bagamba tusonga mbeere abaana kale abantu kye baagala kwe kumuwuubirako ne bano abasajja gatemu nnyo jasiti baagala abawuubireko naye bajja bakubatiya gaasi ekinsanyudde nabo bennyini bamulidde mu bungi abasajja babayisiza mu gakubo emmotoka ne zifaanana ng'ekiteetaagisa gwe muganda wange baba kukkiriza bantu bano kulaga maanyi gaabwe obadde ogenda kulaba jjaamu obadde ogenda kulaba emiliyoni n'emiliyoni z'abantu obadde ogenda kulaba emiliyoni n'emiliyoni z'abantu banange bino byetaaga kwerabirako ono Kyagulanyi mumuveeko buvi abasajja bajja bakuba bajjako bajja bakuba bajjako abantu bajja babakuba bajjako abantu wuuyo mpande mulabe balabe n'ebikolwa byabwe balabe ebikolwa byabwe balabe abasirikale bano bagezaako bagamba nti tebakuba ebikolwa byabwe abo abasirikale beebo bakuba tiyagasi bakuba tiyagasi bwe batyo bwe bafaanana ataddeko gaalubindi abaana bayimba freedom abasirikale abo baabo baabo bakuba tiya gaasi ezo tanka kati buuza ekibuuzo tuli mu kampeyini oba tuli mu ki buuza tuli mu ki kampeyini yes bobi abagamba freedom bobi abagamba gundi sirikako yes yes afande ono bamukube gundi sirikako naawe totuwa mateeka enemotoka togiwa mateeka tuula tuula towa mateeka ku motoka eyo towa mateeka boyi wange wano tuli mukaseera kazibu towa mateeka towa mateeka buli omu yeetaasa bafande abo baabo baabo bafande ba ivo nnyo baabo baabo enembeera yeetaagako enembeera yeetaaga akakiiko k'ebyokulonda kasooke kayimirizeemu enkuŋŋaana zino ez'omubaka honalebo Kyagulanyi Ssentamu Robert kayimirize bonna abeesimbyewo okukuba laale
Bwekaba kali tekete gese. Kademu kete geke. Banabasaja beta agaba demu bete geke. Bieba kora. Tebi kontana na dara na vya kulonda. Tebi kontana na kulonda. Abantu balengere mu nsiko. Abantu balengere mu nsiko. Moto kene ya bakumi ba presidenti ya funye mu obuzibu iranga bamulete de emoto kendala ya white eyo bamulete de moroke ya bakumi ya white ino gwetu bifanana ino yakutu sete ya badde nunji kuruma babadde bakoze sabuna munyo Muganda wange. Mukulembeze bali bamuwe motoka y'abakuumi nga nkadde nnyo kati bamuwadde empya endala emaze okutuuka bagikubye sasi olight emotoka y'abakuumi bagikubye poliisi ya Uganda yakubye enkube bwentegeezeddwa nti ekireesezza emotoka endala kukuba motoka y'abakuumi eno bagikubye akakebe kati ya gasi kagudde ku ye ng'abasajja bano asiimwe omunyalwanda oyo akulira ekitundu kino eyafuuyira Kyagulanyi ti ya gasi mu maaso Tu peux se faire des tuyaux, tu peux te faire des tuyaux.
Uganda wange kyagulanye ne bwaba tayogedde kino kyakoze kimumala. Bakubye tiya gas masiri bachuse yo kimotoka. Tulaga gye bakuba tiya gas. Coach. Come on, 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 come on
Uganda bekuliko sita sita ojite kambula gebe gogo imutikwata moshmo echoto moshmo echoto kwali mosh omulabye ali mu battlefield mosh ali mu battlefield echoto wero represented yes mosh echoto tu chuken chuken yes aha President Tola be wali manvuli omusajja ali musuti ya wali
Come on, come on.
Je ne sais pas si vous avez
Mbera ye yeri Mumbale town. Wali live chenjo kugamba nti Mbale town yekutte omuliro. Ere kiriwo buli muntu ali Mumbale afesa. Buli muntu ali Mumbale afesa. Tuli ku main street. Tuli ku street wana ye. Kambwe nyo. Wanajua. Ebadde ekigezaako obutatuukira president patro n'egitomera n'egimenya era accident ewe egwiriddewo omuganda waffe Ssemayisima n'abasirikale bennyini bafunye obuluuzi naye nga bumanyi nti bo tebasibamba imukiddewo ne baddayo ku lugendo so ye embeera eri wano era tufunyewo ka kliniki kwesaawa eno we bali munansonyiwa siri nnyo munnamawulire n'engezaako bawa updates okulaba nga tufollowinga mpola saawa eno ye president agenda ku venue naye ng'embeera eri wano yeeyo so kanzireyoko ku balwadde baffe olw'ensonga nti tekuliko abaliko twabe embeera gye balimu essaawa eno so bongerayo mu ddwaliro eddeni. I find now. Because you are human, but to be like any human, you are going to get a little bit of a I'm going to go to the hospital.
Sama, come in. They have called, come in. Sama, brother, come in, brother. Sama isima. Sema, let's get sandals and move. Let's pack and we go. Sema, You are the same. The order. Can't you defy the order? Sema, let's get sandals and we go. Hey, you are shooting. No, it's not mine. But I need the sandals. Where can I get back? Go. Muganda wange tugende no battlefield. Ah, tugende wali tugende. Tugende ndi mamba wemba kugira ibintu tugende. Okay, can you get them with that? And to Jayo, no, I'm doing our patient. What do you get to Jayo? I have a family. I can't understand. Don't fear this policeman. The time is over. Sema, let's move. Baba, kill you again. Uganda, you have two lies. Zinembe is in Jazaja Kututa. We need a live bullet. I'm going to go to the house.